Yes, mbaniriza kate kano mwasibye mutya muli mutya mwenna abafollowinga Fadi TV nembebaza nembagamba nti kimwakola kyamanyi okubanga mwasubscribinga ate ne munyiga ne kade ensonga za MP oba MP wa Kalangala manyikidwa nga Nalebo Namuli zongedde okubanga munnange azitabuka abantu baganye okubanga bakkiriza ebyafulumiziddwa ebiraga yaviddeko okubanga omukyalo ono afa abantu baganye okubanga bakkiriza nga bagamba nedda obutwa obuwedde emirimu baganye okubanga bakkiriza ebyo byakoze ki ebyafulumiziddwa jjukira gye buvuddeko emabega waliwo alipooti yafulumiziddwa nga balaga nti omukyalo ono mbu yabadde agenze kubanga munnanga alongoosebwa ebizimba ebyo nti operation mbu teyagenze bulungi era byakoze ki byamuviddeko kubanga munnanga aluzinga obulamu bwe wabula abantu baganye okubanga bakkiriza nga bagamba nedda nowe etujja kubikkiriza abantu baganye okubanga bakkiriza ebyo ebyakoze ki ebyavudde mu alipoota abantu bagamba nti no munnange bagenda afa okulanga bakola ki nga baleetera oba oliawo okufulumya alipoota entuufu okufulumya alipoota entuufu nkugambye omukyala wuno yafudde naye kyamazima abantu bagamba enfaaye tematiza alipoota gye bafulumiza tematiza mbw ate simanyanga ate kulongoosa ate operation ate bagambye nedda ebyo tebiyinza kutumatiza abantu bakoze ki baganye okubanga munnange bakkiriza alipoota yafulumiziddwa ku mukyalo ono amanyikiddwa nga Namuli bambi bitalo nnyo ku saidi y'omukyalo ono bagita Fadi TV yogi batumideko abali mu ggwanga erya Oman omukyalo nabadde muna kibiina kya National Unity Platform era nga yekaali gyabadde yakola ki yekaali gyabadde yagirako wali mu bitundu by'e Kalangala ne bambi ekitalo nnyo ku saidi eyo kitalo nnyo nnyini ddala bagita Fadi TV nga abantu bagamba nti nedda tetugenda kubikkiriza alipoota mugifulumye entino bya operation mwengammwe mujja kukola ki mwengammwe bijja kubamatiza mwengammwe naye ffe tebitumatiza abasinga bagamba nti ako katwa mbu ate akatwa mbu kebamuwa mbu akatwa ako akattirawo jjukira omukyalo ono yaliyoko misinde gya kabaka egy'amazaalibwa yabaddeyoko gyebuvuddeko emabega mu guno omwezi guno gwennyini ogwa April guno nga gutandika emisinde gya kabaka bwe gyabeeredde omukyalo ono yaliyo era ng'alikkiriya bulungi naye maama mbu yeewuliramu bubi okumuddusa mu ddwaliro gyafiiridde kyokka abala bagamba nti ye kennyini yeetutte mu ddwaliro nga bagenze kumulongoosa bizimba abala bagamba nti yabadde teyeewulira bulungi n'agendako mu ddwaliro ye nga ye yeetutte abala bagamba nti obulwadde bwattuse ne bamutwala mu ddwaliro gyafiiridde kwegamba ekyamazima tebitegerekeka ebintu ebifulumizibwa buli omu ayogera bibye buli omu afulumya bye alipoota bafulumya endala kwegamba ne mu ddwaliro ndowooza ne mu ddwaliro bonna bafulumya alipoota zaabwe n'alipoota zebafulumya mu ddwaliro tezikwatagana bulungi tubula abasinga bakoze ki abasinga bibatabudde ne bagamba nti tujja kukkiriza olw'ensonga nti n'alipoota zennyini tezifaanagana lwaki eddwaliro limu terifaanaganya alipoota lwaki terifaanaganya alipoota abantu bangi bavudde nga bagamba nti bannange kisusse nnyo okero eyatta abaana abo lwaki buli amwogerako akakkana abamu bafudde abamu bakakkana batuusiddwako obuzibu abalala bakakkana bafudde jjukira omukyalo ono yayogera ku nsonga za okero wali misinde gya kabaka ng'agamba nti kooti n'essiga eddamuzi nti omusajja oyo bamukwasizza nnyo ekisa n'okumuwa embejja n'okumubiibiita ekyejo kingi mbu kyebamukozeza n'okumubiibiita ekisusse ate ng'olwedde nti obujulizi ne evidence weeziri eziraga nti omusajja oyo yakola ki nti yatta abaana yabyogerakokko ng'amuwadde akazindala okola kyokuwa sipiiki mu misinde gya kabaka waayise mbale nga bagamba nti munnange akoze ekyafudde
kati abasinga beebuuza kiki ekigenda mu maaso ku nsonga za Awokero. Gye buvuddeko emabega waliwo emmotoka gwe yalinnya mu nnamawulire. Emmotoka yali ereese Awokero yali agenda okuba nga batula mu musango gwe yamulinnya n'emufootola. Kati emabega eggulu babadde balina bye batudde enkuba n'etonnya oba yavuddewo enkuba n'eryoka esaanyawo buli kimu. Laputopu ne zitoobwa, ezimu zaafudde n'okufa, zi tablets balamuzi ze bakozesa mu musango ogwo byonna, empapula byonna ne bitobaatoba. Kwegamba abasinga bagamba nti kiki ekigenda mu maaso, emizimu gy'eminyiivu oba bagezaako kuba nga basaanyawo obujulizi. Tuli awo bwe tutyo naye nga lyesiga eddamu zirigamba nti ensonga tukyazikwasaganya mubeere bakkakkamu temukifaako nnyo. Naye nga y'omukyala MP Bwalo Munange bwe yafudde naye okufa kwe abasinga baganye okuba nga bakola ki, baganye okuba nga bawerokaminga oba baaniriza ebyo esiga eddamuzi byafulumiza kw'ossa na lipooti eyavudde mu ddwaliro egyalalimu kuba nga ajjanjabibwa omukyalo n'omugenzi Namuli essaawa zino. Bitalo nnyo nnyini ddala bagita Fadi TV. Following, commenting ate subscribing onyige ne kale kitalo nnyo bambi nnyini ddala. Mbagala nnyo era mbeebaza ne mbagamba nti kimwokola ky'amaanyi okuba nga mwasubscribing ate ne munyiga ne kale. Era akakata Saudi Arabia Oman bagamba nti muli batabu nnyo. Mube bulungi Fadi TV mweraba.